طيب، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، فعلمنا بما ينفعنا وزدنا علما. بل قد بانغا بلون جبان بريزا تكمي ونتي وكبرانغا تتنبوزا مسموغا في قتابك فقه الزكاة. إذا كنت مزقت الله سبحانه وتعالى نقصر لك وشي والنبي محمد صلى الله عليه وسلم كما يكتب مصروح حجاب ومنتي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا كنت تشمالي الزا تجند أجند مماسو وتجند أكد كما يكتونه كمسامك تواتاندسيكو حكمة مشروعية الزكاة وتجند أكتان كاتة تجند ماسو تجوفا نيما وانغا تتواب ملايو أدي ويونغري ماسو إن شاء الله تعالى. قال أمنون يقوايتا قال الله سبحانه وتعالى وقال من القرآن ناتو قمانتي حكمة بالغة. أنت الله سبحانه وتعالى تاينا تشكو ولموغو نقوى كلا وقجا كونغا إلمو يشروا لدوا نيشكين لدوا إما بقواتو إلم من يقام الونج ولمو الحكيم أتيقى بلتشينتو مجفوش تيكي الدوك بانغا تشكين ده. شوف لما أنت أقول مسألة خلافية من اللي عند أصحاب الكلام نبى أهل السنة، هل أحكام الله معللة أما في أما تكا الله سبحانه وتعالى قال قينا إن سونغا إما بجوا قل وش الله سبحانه وتعالى أجلالك أو أجتلك أو بندى وجاك سنت ولو في راكو الضالة نزل من تيا أحكام الله غير معللة. تما تكذا الله سبحانه وتعالى تجينا نسون قلواش الله دو أولا يا على قد أنا بابا يا قدي أفتر وفعال لما يريد. نيس سبحان الله عما يقولون علوا كبيرة. يوكن الله سبحانه وتعالى كوي بوجلا وأنا من تكذا الله سبحانه وتعالى قلنا ولوين سون قلواش الله بارك وجلا. نقول شو نمو حكم وحكمة مشروعية الزكاة مهم كبيرو بيدور واتي الله سبحانه وتعالى أطلالك كالزكاة بيتريف نيوة نسيكا تريتلكو بينو بيتوائي تانسوك وانغا توقيلكو كتبه دي مكمبوف كونزة دين توقيتو ينغري ماسو. يقام الشيخ رحمه الله تعالى نقام الزكاة لها حكم عظيمة، منها انت الزكاة اللي نبيدو بيدور بيايو إن سونغال واجي الله سبحانه وتعالى جوالك كوفين غابدو إبياما إبيا الزكاة بيتيف أتنغا بنيني منها مبيو ملي مبيني ومانغا إش سوكا أغانج التعبد لله عز وجل بإخراج هذا القدر من المال طاعة لله ورسوله. ناغا إش سوك يدلا مبيو كسف نيدي جيندي دراجي الله سبحانه وتعالى جوالك كالزكاة ملمو التعبد لله عز وجل وكبانغا أسنز الله سبحانه وتعالى بإخراج هذا القدر من المال نغجي تجريتو الله تيقول لكاكو مماليو نهينغا توينا سنغلوة تيوكولا وكدكو كبان تيوكولا طاعة لله ورسوله كغندر الله سبحانه وتعالى نمبكوي إيش وكبانغو تيوكولا تعبدا لله وكل الوقت سنزا الله سبحانه وتعالى نسونغا نمي إلي موكو بيكو سفو إبيدي موكو بانغا الله سبحانه وتعالى تواليكا كالزكاة لابو تواقع ما أنت موزيمو كنسونغاتي الله تواليكا كو أتوين جواليزا إبادة تواليكا أنت مريمو إبادة أنغزيكو أتغانا كمالي يتعلق ببذل المال زيكو أتغانا كوانتي ومنتو أوايو كمالي نينج المالي منيك الدوات محبوبة إلى النفس إيقالوا نيو إليو متمقوة منتو ني الله ناجي كل عليك كو ليختبرك أبيرين غاق جزيسا أبافي أتقدم هوا نفسك وما تقدم طاعة الله وفو أكولين بزاجي أكولين بزاكوا غلقوا متمقوة وأكولين بزاكوا غلقوا الله سبحانه وتعالى. نواتشو مهمكو بيجندي رابيو كوانتو منتو طوال لكو واكو الزكا كوانتو منتو أتو كيزو كسينزا الله سبحانه وتعالى najjo mutemwogo Allah buya mugerekira mumaliye na inga chikola kwa atalilla natwali songalwa cha chikola
okujja ko kubanti achikola kubanti agondera Allah subhanahu wa ta'ala wa rasulihi nambaka we nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam echa kubiri shukrillahi ala ni'matil mal ebimu kubigendera wachi Allah subhanahu wa ta'ala tulika kizaka agami shukrullahi jalla wa ala okwebaza Allah subhanahu wa ta'ala على نعمة المال كتشينجرا تشمال ييو الله جي يقوى إرانجي تشو تشيبازا بإخراج جزء منه نقجا إتش أمتموا أو إتش توندو توندو ممال ييو أجمو مقابو للمستحقين له وقزي ليا باباقواني دوكوانتي باقفنا وقال الله سبحانه وتعالى حديث من ثمان يوم جاء وصدق وصدق الله سبحانه وتعالى بيجزا أمنا مجزا نول كوكو أما أنا مجزا يعني مزبي نوم لا الله سبحانه وتعالى نبت من ملكو نبت من ملائكة متفانا نشومون نين جزء جبل الحديث من كتبه مكتوب العقيدة بجنة لابولونجي نيكو قاشين جاكو كل قوانونتي بنا بعقو تجزء كذا كومون تومو الله سبحانه وتعالى gwe yawana abantu ayite ekigezo. Allah nga mazobawa buli omu n'amuwa ekisolo, kubanga buli omu baamwa ne yeesalirawo, omu n'asaba engamiya, omulala n'asaba ente, omulala n'asaba embuzi. Naye ku ssaawa esembayo bonna baalema okuba nti bayita ekigezo kya Allah okuggyako omuddu wa Allah omu eyamugamba oyo yali azze okuba nti ajjamu haqqi. Namugamba nti agenda gw'osula z'oyagala, genda osula z'oyagala naye nga balaba bonna balaba nti ate okuggyako emu mushikira munene. Kakati okwebaza Allah subhanahu wa ta'ala mubimu kubiyingira sorry mubimu kubigenda byokuwa nti Allah atoleka kizaka okubanga omuntu atuukiriza ibada y'okubanga yebaza Allah subhanahu wa ta'ala ku mali ye Allah yamuwa ngagenda kwebaza ati bi ikhraj juz'in minhu lil mustahiqin lahu ngagenda kujjamu katundu tundu mu mali eyo alirenga kazza lil mustahiqin abirenga kazza ebyaba bagwanidde okubanga bebakafuna ebitwa bidaba tetujja bigazi ya nnyo ekyo kusatu sheikh agamba nti laisa alhadaf min akhdhi zaka jam'u almal wa infatihi ala alfuqara'i walmuhtajin fahasib sheikh agamba nti mubimu kubigendererwa lwaki Allah subhanahu wa ta'ala tulika zaka agamba nti si laisa alhadaf tesiye kigendererwa nti mukubanja abantu waye zaka kukunganya kunganya mali na kubanga tujisasanya tujiteke kwa babavu na beta beriyo chokka a echo chimu kubigendwa na isi chigendwa chokka bal wabula mulimu kubigendererwa mulimu al hadafu al awwal nga ekigendererwa ekisookera ddala an ya'lu wal insan al islamu bil insani ala al mal kwe kubanga obusilamu busitula omuntu ne bumusukkulumya ku mali ye nga bwe bamusukkulumizza nabanga yagifuga ليكون سيدا له لا عبدا له الله سبحانه وتعالى ملكم غير الله الله تبارك كزكين اما اسلام بن وبيرين ابو كستولا وبيرين وليكم كو مالي سوسي مكبانغو لوا كو مالي وبيرين كما وايو سوسي يو اوكبانغا تي مكماو وبا سوسي بوي اتو كبانغا بوي مدوي مالي kubanga buli wajikwate n'oji wakitegeeza nti osobola kubanga bekomisi bwe banga tulinawo abamu ku wano Allah abasaasi naye kugamba bakuvuga baba bakusomeseeko kugamba oteekwa kuba muddu wa maali kozesa sente making the sure nti you save more than 80% olyeko abiri gokka n'abiri mangi era ne bagamba nti no but all you are saying that you are eating your own intestines. Kugamba, kufuge mbele yokuwa kugamba sente zilinga mukama olinga muddu wazo. No. Obusilamu nekutwalika kezaka. Mukutwalika kezaka eno. Muberenga bukusitula eddaala ove ku level yokuwa nti wa muddu wa sente. Wabula obere nga gwe mukama wa sente. Osobola zilagira ky'oyagala. Nagantu wamin huna iramu muku wawo tusinzi ila agama nti mumbele yo jaa ati zakatu li tuzaki ilmu api wal akhir
mu perspective eyo ezzaka Allah nabi nga aterekako ezzaka lituzaki ebere ngaetukuza al mu'ti ono agenda okiwaayo wal akhir n'agenda okitwala watutahiruhuma min attaalluqi bighayrillah era mu lukuwaayo ezzaka mulimu ku byofunamu nti ekutukuza n'oba nga toba attached nnyo tobeerawo nti weekutte kugamba olina kyeweesigamyeko ekitali Allah subhanahu wataala baganda bange tulwanyisa okubanga tuba badde ba ssente ate si ssente zokka wabula kyonna ekitali Allah subhanahu wataala tubeere nga tulwanyisa nnyo emyoyo gyaffe okubanga tekifuuka baddu ba bintu ebyo ebitali Allah olwaleero mbadde n'omu ku baganda bange nanyumiza n'agamba nti aa ffe tulina kitaffe omu ku bakitaffe aina emmoroka naye wallahi tosobola kubanga kugamba tayagala kantu konna konna kagikwako engeri gamba gyagikwatamu nemugamba wanje ssebo n'agamba kati baabadde bagenda baddeyo n'omukolo baabadde bagenda ne bagulira omwana keeki akisidenti era ng'omanyi omwana keeki n'ekunkumukako muki mu mmoroka la hawula wala quwata illa billah omusajja yayombye n'agamba ebya sirias omusajja n'ayomba first of all mwana yakikunkumudde mmoroka ekyokubiri kino kyuma buuma naye omusajja yayivudde mu mbeera n'ayomba enamba wange mmotoka kiyo eyo kakati olwo tataba muddu wa mmoroka nokyo buli wowa zaka Allah subhanahu wataala alina engeri gyakusitula n'obanga ebyotekyalinyo big deal gy'oli kubanga emmotoka bagyoza ekirala kino kyonna bakyoza oli omusanga nga ye muddu wa mukyala obanga omukyala muddu wa mwami oba mwabaana be kwegambanga kukikwatagana n'abaana be oba mukyala we oba omwami we tayagala kuddamu kumanya kisigadde laalaala kati ezzaka mu bimu ku bigendwa byayo nti Allah subhanahu wataala akusaasa n'akusitula nayo amadaala neebanga emmaayi tekyali mukama wo wabula nga gwe mukama waayo nobanga tekyali muddu waki wa maayi abantu bagwamu nnyo ku ssente nayawukana n'ab'enganda lwa ssente nga takyalina muntu inina bwakolagana n'omusanga nga ne Allah atuse n'okuba nti akola shiriki lwa ssente naye Allah buli wakugonda n'obanga osobola okuba nti n'akuwafaka n'obanga osobola okuwazzaka ate era oba tokyagiriko tusaba Allah subhanahu wataala aleme tufuulira ssente zino nga ate kikimo gye tuli naam ekiruubiro ekyokuna sseeka kyayita wano agamba nti azzakaatu wa in kanat fi dhahiriha naqsun min kimmiyati lmaali agamba nti ezzaka eno newankubadde nga kungulu omuntu waaba agiwadde omuntu alaba kungulu nga naqsu min kimmiyati lmaali kiba kyeraganga emmaali ye ekendedde lakin naye ate atharuha ziyadatu lmaali baraka naye ate effekiti z'okuba nti omuntu awaddeyo zaka wadde nga kungulu kirabikanga ekendedde emmaali ye ekendedde naye ate effekiti zaayo ziyadatu lmaali kyetufunamu kubanga emmaali eno ate yeeyongera yeeyongera mu ki yeeyongera baraka wa ziyadatu lmaali kimmiya sorry naam wa ziyadatu lmaali kimmiya n'okubanga emmaali yo yennyini yeeyongera mu bungi newankwadde nga wali mu kugiwa ekireefu kungulu kiraga nti ate emmaali yeekoze eki ekendedde naye Allah subhanahu wataala effekiti y'okuba nti ogiwaddeyo kubanga akutera baraka mu maali yo wa ziyadatu lmaali kimmiya ne Allah okubanga emmaali yo agiyinjiwaza neefuuka nnyingi okusingako bwebadde wa ziyadatu limaani fi qalbi saahibiha Allah subhanahu wataala akwongera obukkiriza mu mutima gw'oyo ayongera obukkiriza mu mutima gw'oyo agiwadde wa ziyadatun fi khuluqihi alkarim ateera Allah subhanahu wataala n'abeera ng'akwongera mu mpisa zo ennungi ez'ekitiibwa mpisa y'okugaba n'aba ng'akwongera kati newankubadde wano kungulu abantu balaba nti emmaali ekendedde kubanga embuzi ezibadde ekinaana
oba ekyenda ogyemu embuzi bbiri. Embuzi ezibadde ano ogyemu embuzi nnamba kati zikyali ana zikyali asatu mu mmeka kati zikuusa asatu mu mwenda. Newankubadde si ekyeyolefu kungulu naye Allah subhanahu wataala effekiti y'okuba nti ogyemu akabuzi kano okawaayo ng'omutima mwanjye olukufu okikoze taata lillahi taala ng'okikoze kulwa kutya Allah subhanahu wataala Allah mbyakuwaamu akwongera baraka mu maaliyo. Era nga baganda bange fe kitwandibadde tufa ennyo okubanga Allah atera baraka mu maali. Baraka kitegeeza ki? Allah okutera omukisa mu maaliyo nti osanga omusajja nga newankubadde ayina sirinsi gamba tugambe nti ayina mitwalo asatu naye nga wallahi Allah ateeka mu baraka ne gimumalirira ebizibu bye byonna. Kyokka n'osanga omusajja ng'ayina akakadde kamu n'ekitundu wallahi nga wanka wanka alina ng'ayina ekikumi mu nsawo. Baraka. Baraka. Noolwekyo buli wawa zaka Allah subhanahu wataala akuggulirawo baraka mu maaliyo. Naye yennyini n'abeera nti agiyinjiwaza. Bino tetusobola bitegeera okugyako nga tubikoze tujja okuba nga tubitegeera. Wakati omuntu asobola okutuuza n'agamba nti ate eyinjiwala ekyo ate nga nzije kunzije. Subhanahu wataala akuyinjiwalize emaali eyo kubanga Allah subhanahu wataala bw'ati bw'agamba. Allah bw'ati bw'agamba. Man dha alladhi yuqridu Allah qardan hasana. Abanga ani ayinza okuwola Allah subhanahu wataala oluwola olulungi fayudaifahu lahu adda'afan kathiira. Allah subhanahu wataala abanga amukubisizeemu emirundi n'emirundi. Kakati bw'oba tokikkiriza tulimbise Allah oba tulimbise ggwe. Ye Allah agambye nti bonaaba omuwoze Allah subhanahu wataala n'owaayo mu kkubo lye n'owaayo zakatu lmaali n'owaayo saddaaka Allah subhanahu wataala yudaif lak adda'afan kathiira. Allah agenda kubanga akubisizaamu emirundi n'emirundi. Noolwekyo omuntu awaayo zaka newankubadde nga fi dhahir al amur newankubadde nga kunkulu kuno tulabanga emaali ekendeera naye ate effekiti z'okuba nti wawadde zaka maali Allah kujongeramu baraka kujongeramu yo yennyini n'ajongeramu bungi bwayo n'okuba nti Allah subhanahu wataala ekikolwa kye akijjuzaamu obukkiriza. Tusaba Allah subhanahu wataala ayongereyo kubanga ayanjuza ebifuba byaffe tubeere nga abo abaatuuka okuba nga bawaayo zaka Allah subhanahu wataala aguze tuwaayo babeere nga bagiwaayo. N'agamba nti fahiya badhulun wa ata. Muzimu kumpisa Allah subhanahu wataala azza kwongera ennungi fahiya badhulun wa ata kuba kuwaayo wa badhlu mahbubin ila nafs min ajli mahbubin a'la minhu. Kubanga oli wawa zaka oba owaddeyo ate ng'okuwaayo ekyo ky'oyagala omutima gwo kye gwagala ng'okiwaayo owaayo ekyo omutima gwo kye gwagala min ajli osobole okufuna mahbubin a'la minhu ekyagalibwa ekisinga okubanga kyawaggulu okusinga ku kino ky'owaddeyo omutima gwo gwekyagala. Era nga n'ekyagalibwa ekyo ekiri waggulu wa kino ky'oyagala gw'omutima gwo huwa irdaul karim kwe kubanga osiimisa oyo omugabi ow'ekitiibwa subhana ow'ekitiibwa Allah subhanahu wataala walfawzu bijannatihi n'okubanga obaoliawo owangula ejjanaye ey'ekitiibwa. Nga tuwaayo tulina tujja zaka mu maali zaffe. Lo sheikh yanina ekyafaayo kimu kyesinawanze kukisomako simanyi butuufu bwakyo naye nga nzeeko emabega wano kuba nti emaali eno gamba tetufuga kubanga tufuuka okubanga tuba abaddu baayo. Sheikh anyumya ekyafaayo yakinyumya ku Ibuni Umar Abdullahi Ibuni Umar radiallahu anhuma n'agamba nti Abdullahi Ibuni Umar radiallahu anhuma lumu aba mulwadde. Kati bw'abeera omulwadde obulwadde ne bumuluma musajja wattu n'ayoye ekyennyanja. Naye ekyennyanja mu nsi ya Saudi Arabia eva kweno embeera eriwo olwaleero tekyali kyangu nnyo kyakuba nti kifunika. Naye ekikulu kya byonna nti baakinoonya ne bakyetera Abdullahi Ibuni Umar radiallahu anhuma n'agamba mukyala we n'akifumba bulungi nnyo. Aba akyetabwa ati maaso ga Ibuni Umar kyeyayoya edda ne bawulira Tariqun ala albaabi yatruk
yowulira omusajja akonkona kuki ku luggi miskini bambi ngazze enjala emuluma emuyiseemu kumpi amaze ennaku nga ssatu era bwe yajja n'akonkona ne bamubuulira yagamba naye tewaliyo kantu nga mpulira akaswani ke mu maaso kintu kyeyegombe gamba kyeyekyalirizza ebbanga eriwerako naye nga wallahi yakateeka mu maaso yakwata bukwasiwani n'agamba nti ni mugiwe omuti wa Allah oyo agimali gamba akole ki yegase nayo bakwata ekyennyanja kye baali bategekeddwa omulwadde waabwe ne bakiwa Ibuni Umar radiallahu anhuma ne bakiwa omusikini oli azze okuba nti abakyalira omusajja n'alya ekyennyanja n'akimalawo ne yeekomba n'okwekomba Ibuni Umar n'aba nga teyakikombako wadde ne bali Allah baayogerako naga nti wayuthiruuna ala anfusihim walau kaana bihim khasaasa ويؤثرون على أنفسهم باكولين بزبان ناوي أكسين أكمي جاوي باسوس وزبان ناوي باكولين بزبان بويتا أكسين بني بيلي كيرزا باكولين بزبان ناوي ولو كان بيهم بيلي كيرزا نايي أبسجة مسكينة ومابي كميانجا يكم يدوكي كومبا نسب عمر ابن عمر ادونا كما سبع الله سبحانه وتعالى كوني سجينا كيندا شيتا كوشي تشود ني ابن عمر يسسم ناس السما ناس السما اجن لكم لو سسما ان غنوا ردي بوغنس الله نعم ساس ذا كارينو muganda wange ne wankwadde nti mukuwaayo kuno oba olaba nga mutuufu weefiiriza akasente ateeka mbadde ogenda okugira ka naye Allah subhanahu wataala aba akwongera ziyada mukubanga owaddeyo Allah aba atukuza omutima gwo gwe kennyini n'oba nga tokyafuuse muddu waki muddu wa ssente obula n'ofuuka mukama wa ssente ensonga eyokutaano Allah Sheikha tugamba nti muzimu ku wisdom behind muzimu ku bigee kubiruubirirwa n'ebigendo lwaki Allah subhanahu wa ta'ala atalika ke zaka agambye nti azzakatu tukaffiru lkhataya wa hiya sababun lidukhuli ljanna wannajati min annar azzakatu nti zaka eno gyowaayo muganda wange tukaffiru lkhataya ekusiimuulako ebyonoono byo ng'omuntu era mukusimulako ebyonoono wa hiya sababun lidukhuli ljanna era nsonga nkulu nnyo ey'okuba nti ekuyingiza ejjana wannajaati min annar n'okuba ng'otaasibwa omuliro yensonga lwaki Allah subhanahu wataala kitwalikako kati golwotigaanira manya nti ebyo byonna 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 oba okoze ki oba tugenda bifuna ekyomukaaga naga nti azzakaatu fiiha tathiru nafs min radhilati shuhu walbukhul min radhilati shuhi walbukhuli azzaka nti zaka omuntu gyakwata n'awaayo fiiha tathiru nafs mulimu okubanga etukuza omwoyo gwo min radhilati shuhi mu bukyafu bw'omululu walbukhuli n'obu buli wewaayo zaka ofunamu okuba nti Allah subhanahu wataala atukuza omwoyo gwo min radhilati shuhi mu bukyafu bw'omululu walbukhuli naki n'obukodo nagamba nti ate era mu birungi bya zaka nagamba nti wahiya jisrun qawiyun yarbutu baina al aghniya wal fuqara era zaka eno omuntu gyawa jisrun qawiy lutindo olunywevu only strong olwamaanyi olugatta yarbut olugatta baina al aghniya wal fuqara wakati wabavu n'abagagga kubanga zo kirasi zeyawula zokka naye abaffe buli omu asigala eri oba wateekwa okubaawo bridge egamba bridging up gap eyo zaka yegenda tu bridging up kivula nti nabbi saaw salam yagamba nti
Wemana haba bakugonde dekoche swala, faakhbiruhum. Then vategeze, anna Allah kadiftaraba alayhim sadaqah. Nti Allah subhanahu wa ta'ala abalali seko, abakakasizako, ezzaka. Na ezzakeyo tuukhad min agniyaihim, tujidja mubagadja mubo, waturaddu ila fukaraihim. Nitujizza mubavu mubo. Iyaga kwe Allah jaya bridging wakati wabagadja nabachi nabavu. Nwesho zakeni tutukuza. Mubuchafu mwona wutuino mwumurugu, gamba atamu ila mwurugu, na wabukodo, mwona wunno wabukute kumitima Allah nabu tukuza kwa wakati zakanu ujiwae. Nabu tukuza. Atena ajifula angalu tindo lugendo kubanga luga tewa katu wabagaga na wachi na babu. Fatasfu nufus. Emitima jini mwuruwa izaka Allah anga ajitukuza. Fatasfu busuka, bufuka swafi inga mlamu. Ngateguli mubu kukuzibu na. Watatibu lukulu. Ne emitima nejifuke mirungu. Ji. Eno ufuruma nufumechi komiracho. Alhamdulillah Allah kwa se kuseni. Niyengo muina anuawu amazeni na kusatu taina chaalia oza genda kuwa kutunulidatia elachile vikachitia singa kugemba mumwezi wa muwiki oweza ya kasawo kakilo kumi nyo kamba vana tia mutu waile neiba kilo kumi ze wano mchere Uruhuzo msajyoyo, agenda kuwa akulava hatia. Chishu nabichi agamba, patasufu nufusi, emitima jira muka, nijiba swafi ingatemuni muka kukuziku na kumuno. Kufango manjibu nunye ntineiba wange, wallahi msajya, faida wabata lina, wabata ampade manjibu nalina. Watatibu lukulubu, emitima jabanu, bo wade, nawe kenjini awayo, mungu na hadia msa nijiba mirungji. Kacho msajya mwe agenda kwa yata, agenda kwa yata fitina. Ngabuo shopping ngabuo newe wabarezi genda yo. Obanga achimanyi bulungi nti omusajja yakutte sente bwezi nazuwayo. Imamu huo liyao ya takozeshi ya tazitusiza. Oba imamu na ina azitusa kubateke doku wangu wakulachi. Ngabazifuna. Nyesho zake tutukuza. Negata ne bridging up. Gapo yeru wakati wabagaga na mamu. Watansharihu sudur emitima nejiba myanjulu kufunyo wayan'amu aljami' bil amni wal mahabbati wal ukhuwa ila at the end of the day ogenda kulaba nga society yonna yegazaniza mu mirembe wal mahabba nokwagalana wal ukhuwa nokwasiruganda niyo sangu msajja afuruma yinaina magamaga Endebwa mu yezidugaza zonazo natoya butotegera muntu chali munda neyo masa abula jidugaza lwachi aina kokuza abantu za kokusaza tayagala kubawa na ye kadhalika la adhab mujike mujye chafa yecho tyasaje bamule bwatu bwa meeting buga alla yadkhulannaha alyawma alaykum miskin tyawagenda kubayo miskin ye nayingira nimire ني الله شيخ رسول الله فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون بات يسزا تجند كده في مكانيو تجند من نمير ياس نينغ بات فين دك بقولوا قايلين ما شاء الله ينايون نسزا نيما جمعت والله تبتلي عند جين جدي Ni basawo ni wakula meeting bwawe okulemesa banyinyi banyinyi hakki abaina mu hakki okubanga bajifuna ni bagamba no tugende ni basawo ni bagenda mpola si kubanga ababiskini babawulira ni palamma ra'awha bwatuka kunimeje balabye gulo limu ngayinayi ne judde bweti esizza falamma ra'awha bajinako Maga kalu inna la dhalun. Banna. Tuleka tuvuze. Ngeji tuze matumibuti. Tuleka tuvuze. Apani wakama. Bayu nahnu mahrumu.
tetubuze wabula Allah tumiddwa bitwabadde tukolere okuyega okugamba obukukulu batatula tebwabadde bulungi Allah abitumye eyali abasingamu okuba nga omutegeetegeefu namugamba qaala awsatuhum alam aqul lakum lawla tusabbihun nekyo naye ku nkomera Allah agambye kadhalika la adhab ekyo kye mbakombezaako bwetyo bwe tubakwatako naye ate mukimanye nti wala adhaabu lakhirati akbar naye ate ebibonerezo by'okwakhira ate ebyo ebisinga okuba ebinene ako katono nnyo nokyo bwonagikodowalira yembeera egenda okubaawo kakati zakkayi ne tuyamba okuba nga tugatta tubridging gap eriwo wakati w'abagagga n'abaavu naye gwe emmere gye baliddeko tebagisuula manya tebaddamu giri yaako esystemu eri ewaka bayiwayonjiwe naye nga wallahi mulinanwawo amala n'olunaku ngaolusi esigiita yase maatha takulu lirabbika ya rabbi allah woogenda mugamba otya allah woogenda mugamba otya nekyo mukwazzaka muno mulimu kubigendererwa nti emitima gyaffe gino allah agitukuza ku bukyafu bw'obukodo ku bukyafu bw'omululu ate era allah subhanahu wataala n'abeera ng'aga abridginga nayo wakati w'abagagga n'abaavu fatasfu nufus ne bukeera ku macyanga society yonna emitima alhamdulillah giswafi temuli mukukuzi bwonna watatibu lkulub emitima negiba mirungi buli omu eri munne watansharihu sudur egambe ebifuba nebiba byanjulu kufu buli kimu eri munne buli omu ekifuba kiringa kyanjulu kufu eri munne tewali waayina bukukuuzi ku munne naye omwana wa munno wa neiba atuuke okulwala agende ku kitanda bagane omukwatako nga neiba we mugagga era kiba kitya senga omusajja oyo akumya omwana we ng'afudde mu ddwaliro olwo nga baneiba bajja nti bazze kuziika abatunuulira atya era omusobidde kuba na mutima ki eri omuntu afaanaganako bw'atyo ng'akakasa bulungi nti musajja abadde asobola okunyaba naye agaanye buganye bino byonna zakka emalawo omuntu naaba nga mwanjula okufa ekifa kye kyanjula okufa eri munne wayanaamu ljamii bilamn buli omu naaba nga agamba agabanira wamu n'emirembe walmahabba n'okwagalana wal ukhuwa n'obwaseruganda nti ne bwoba ofunye ekizibu wadde oli mukikomeroinamumbe bayinaanwa bwe basooka n'okutaasa nebagamba haasi musajja waffe abadde atya tetusobola kukkiriza era ng'olaba ateekawo oba bamutte bamutte naye nga zze kukutaasa ye ate kakati anaafuna atya amaanyi agakupangira bajje bakumenye nga mutuufu ozzaayo gy'ali ebyemu ku bigendera ki allah subhanahu wataala atwolekako ezzaka nekyo lwolaba nga towazzaka manya nti weekulyetingira balabe ogezaa kulwanyisa mirembe egiri mu society tolina kyogamba nakuba nti abantu bakulaba bubi wewangaalira ekyomusanvu nagamba nti azzaka era mu bimu ku bigendererwa lwaki allah aterekako zaka azzakaatu taziidu fi hasanaati muaddiiha nti ezzaka eyongera ku birungi by'oyo aba agiwadde ezzaka buliwa bwe zaka eyongera ku birungi by'oyo aba ayerekeeza n'aba nti agiwa era watamna wataqi lmaala min al afaat era neebanga ekuuma emmaali min al afaati ku bizibu byonna mujuka bungi nabanyumiza omukyala eyali akola mu owino emirundi gyonna owino gye yajja ye nga allah subhanahu wataala omuli ogujja ne guyita wano weeguti ku maali ye nga tagikwatako ye yakinyumya emirundi esatu wallahi emaali yetejja naye yakimanya bumanya nti ezi baraka zaafuna olw'okuwa zaka mu maali ye nokyo ezzaka eno buba ogiwadde taqi lmaala min al afaat allah agiyisizaamu okubanga etaasa emmaali y'okubanga tefuna bizibu calamities musajja n'olima ennyaanya n'olima ekaazi ne eka allah n'akuzikuwa ne ziteekako
mutufu nawe n'olya n'ogamba yo insha Allah nga gifunamu akatale nga kali waggulu bokuse emu kifuna emitwalo asatu etuuka netuuka n'emitwalo kinaana nkaaga olowooza okunogamu omulundi ogusooka ekiro kimu eggulu mungu n'asindika muzira nga togenda sigazaako wadde n'akaweke n'ennyanya n'emu byonna bisoboka bangu wazzaaka allah subhanahu wataala ebbaja agitaasa ebintu efaanaganako bwe bityo agitaasa ebintu efaanaganako bwe bityo n'agamba nti watuthmiruhu era zzaka watuthmiru lmaal egamba eyinjiwaza emmaali watunamihi wataziiduhu neebeera nti egaziwa neyeeyongerako n'agamba nti watasuddu hajata alfuqarai walmasaakin era zzaka eyo emala bulungi nnyo okubanga egamba emalawo ekizibu kya alfuqara ekyabaavu walmasaakin n'abateesobola bulungi koowaddeyo kyekiri omubanyinaffe kyeyagamba wano kyeyasoma oba yali mwanyinaffe wamuganda waffe n'agamba nti yali yaakasomako n'agamba nti buli woolaba abantu nga kigamba waliwo omwava ali mu kitundu manya nti waliwo abatawa zaka bwetunye economic system y'obusiraamu mutufu tewandibaddemwavu nti omuntu akula n'ekyokulya how kuba first of all allah subhanahu yategekera ensisinkana mpitirivu waliwo eza buli kiseera waliwo eza buli wiiki waliwo eza buli mwaka waliwo ez'obuwangaazi nti abantu tuteekeddwa okusisinkana busiraamu bw'ekitundu buli lunaku emirundi etaano mu salaatu ejjamaa ne mu wiiki tusisinkana ab'ekyalo kyonna oba ahlul balad ab'ekibuga fena nitusisinkana masjidi ku salaatu ejjumaa mu mwaka tusisinkana idayi oba okiraba netusisinkana mu kifo kimu kugamba mu mbeera ezo omuntu tasobola kugamba nti amaze nnakulamu atalidde nga banne bwe bali abasiraamu how comes kijja kitya kati n'olaba nti zaka eno eyamba nnyo okuba nti gamba ekkuba ekiraka tasuddu eziyiza hajata alfuqarai walmasaakin obwetaavu bwabafuqara obwabaavu bwamasaakin watamnau aljaraimu almaaliya era omuntu lwabanga awa zaka waliwo ebintu byetuba tetusuubira mu society abasiraamu budda bunaku kyalo nga bawa zaka ate osubireyo omuntu okuba nti ajja okuba bba nga waakukyalo kati erina gamba agakulubiro geziiza kasarikaati gamba ng'obubbi wanahab n'okunyakula oba okitegeera wasatuw gamba bina bina bigwa mu kkoweri erimu eryo kunyakula kufeera biki abantu bwe baba nga bawozzaako ebyo tetuba tetubisuubira mu society naye olwokuba tetugiwa tusaba allah tekemu abo abagiwa olwokuba situgiwa agakulubira ago gajjudde mu society wetuwangaalira nosanga omuntu asigama ekikomera kimu amaze okiteekako 99 n'ateekako amasanyalaze waggulu osengenge n'ateekamu embwa n'ateekako kufulu n'ateekawo n'asikaali ow'emmundu yaho okuma biki ebyo nsaba allah subhanahu wataala atwongere emirembe emirungi naam ebyo ebimu ku bigenderwa seeka byatwetedde wano bye tufuna mu kuba nti omuntu awaayo ezzaka alina akapointi akalala akazzeeko n'agamba nti man yamliku lmaal ani alina obwannannyini n'obuyinza ku maali ani alina obwannannyini bwennyini ku maali bwani agambye nti nivaamu lmaal fi l islaam sisitimu y'emmaali mu busiraamu yakuumu ala asaasi l i'tiraaf eyimiridde ku musingi ogw'okubanga oakinolojinga bi anna allaha wahdahu huwa almaaliku l asiil lilmaal system y'emmaali mu busiraamu islamic system ku maali eraga bulungi nnyo erambika bulungi nti eri best ku kuba nti omuntu akakasa gamba n'aba nti aknolojinga bi anna allaha nti mazima allah subhanahu wataala wahdahu yekka yekka huwa almaalik al asiil lilmaali yalina obuyinza obwenkomeredde era yalina obwannannyini obwenkomeredde ku maali eyo obusiraamu fe weti butusomesa
Nti maini wakwadde elimu ngalozo. Orairo guwaji fuga. Na ye almaliku lhakiki lasil. Na ye ainobwa nanyi ni kumaje yu gamba. Ainobwa nanyi ni kumaje yu mutufu yani. Ya Allah subhanahu wa ta'ala wahda. Era wa sahibu almal. Nanyi ni mali. Eji tuwoke deko. Mustakhlifun fi. Gwe mali gwe ajilino wale nontu inama yumba alhamdulillah inaka motoka olina sente kwa akaunti gwe nga gwe tuko bala nti anta mustakhlafun fihi Allah ajikusikiza busikiza ajikuwa seko wazisika seya lenyi niyo ajina kwa wanaji ya kusemba yu kukwame ya Allah subhanahu wa ta'ala ila ulfanyi makuwa natushitake decho walillahi wahdahu alhaku fi tanzimi kadhiyati tamalluk ila Allah subhanahu wa ta'ala yeka alinobu yinza lahu alhaq walillahi subhanahu wa ta'ala wahdahu alhaq fi tanzimi kadhiyati mal ila Allah subhanahu wa ta'ala yeka yaina rait iyo kubanga ateka teka ani ateke duo kubanga yaba nubu yinza yaba nubu nanyini kumari yeyo era being inti ya inobu yinzo kwenye kumerede kumal wa ijabi lhukuki fil mal era yeka ya ina right ya ina yeka ya ina right eyo kubanga akaka sawo baani ya bateke do kubanga bajifuna kuhu era watahdidu ha nukubanga ajikomeka watakdiru ha nukubanga ajigiragiranya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ila yekaya inarait. Iyo kubanga tunye nyulagurundi bayani masarifi ha. Wawe njini wateke duo kubanga tujisaha. Nje tumazo kubanga tujamu. Naji tugerekela burundi. Wamalu jigereka na tuulida yekaya inarait. Iyo kubanga tuulida. Wawe teke duo kubanga tujisaha sanya wa tujiteka. Waturuki kitisabiha. Ila yekayeka Allah subhanahu wa ta'ala ya inarait. Iyo kubanga tulaga makubo geteke duo kubanga tujikola mwe mali yeyo. Sibuli chito ya gala ntuje chikola orokuwa wa ya gala kukule mali. Walwe chigambo. Fimusamu jetuwe tatatain. We don't entertain it. Echigama nti. Waluka kaida hagama nti. Algaya. Tubarril wasila. Tubarril alwasila. Nti algaya. Nti destination e justifying ways zogendo kuita muku chitu kako. In other words, bobangwa ogenda ichikulu ogenda Kampala ye destination yonti yes. Kalas. Wana obo isi muleke Victoria, obo isi wakuru, obo wako tepitu kwa tako, so as long as otuse e Kampala. Enjogera mbi nyefe mbusamu tetuji inayo. Nishu Allah subhanahu wa ta'ala urokwa ye nanyini mali. Ilaye wenko mirede nanyini umutufu we mali. Aida right e tutegeza mutiawe teke doku wanga tukole mali yeyo. It's not all about kunganya. No. Yo enyini ojikunganyi zotia. Watoro kwa kitisabiha. Na ama kubo goyo kuita mungu bango ojikola watoro kwa infatiha ilaja narayitu kubanga akulaga butiabu oteke dolo kubanga ojisasanya chufola antu mhadithi ya Ma'ad bin Jabal radiyallahu anhu ya tugama antu Nabi sallam ya tugama antu lanta zula qadama abdi yawma al-qiyama hatta yusalu an arba ya tugama Nabi Muhammad sallam ntio mwana damu tagenda kusetra vigere vya kubamu mubalido noti antiri nga Allah mwuziza an arba kubintu bina. Nimu bintu binebio. Nabiyanyi yateka muna gama antia an malihi wa an malihi. Allah agenda kubu za kumaliyo. Chibuza chiko A and B. Min aina ktasabahu. E maliyo juba dina yoko unsi. Min aina ktasabahu. Yoy nini wajijawa. Wajikolo jijawa. Atela wafima anfakahu question B
bwamala okugifuna faint maze okutegeera gye wagijja naye ate wagisaasaanya otya. Kati kanziremu man yamliku lmaal, abange ani alina obuyinza obwenkoberedde ku maali? Tugambise katugambye nti nidaamu lmaali fi lislaam, sisitimu y'emmaali mu busiraamu yakuumu ala asaasi liitiraafu, yali best ku besi y'okubanga oaknolejinga nti lianna allaha wahdahu huwa almaliku alasil lmaali, nti allah subhanahu wataala yekka mu bwomu bwe ye nannyini oba yalina obwannannyini obutuufu ku maali. Era allah subhanahu wataala bingi ti yalina obwannannyini binaffe binabina bitulina emmaali gye tulina, wa sahibu lmaali mustakhlafun fi, allah aba bikusikiza busikiza naye nga iye nga ye allah mu bwomu bwe, wabula gwe naakusikiza kikyaba akuwadde. Kati wabanga agikusikiza busikiza n'olwekyo walillahi subhanahu wahdahu, n'olwekyo ye allah subhanahu wataala mu bwomu bwe alhaqu fi tandimi qadiyati tamalluk, allah subhanahu wataala alina right 100% alina right okubanga ateekateeka n'okusengeka n'okutegeka qadiyati tamalluk, ani ensonga y'okubanga ishu y'okubanga y'okupossessinga emaali eyo. Kyobalaba nti omuntu bw'afa automatically emaali jjulukka ne muvaako nedda ku basika, tewalina kulonzalonza. Era olw'okuba nti allah subhanahu wataala ye nannyini maali, bwe yagikusikiza busikiza essaawa eyo aba agikuggyeko n'agiwa abalala. So sigamba nti ofudde n'oleka nga omaze okulabira kino ne kino ne kino olaama bulaami, ogwo omukisa allah yagukuteerawo kuba kimanyi nti oyinza okuba nga weeryazaamaiza budde bwo obw'obulamu ng'okyali mulamu, n'akuwayo ka chance ak'okuba nga osobola okufuna mu maali yo gy'otakabanidde ebbanga lyonna era nakomeeka nagaa kimu kyakusatu n'okudda wansi. Allah yalina right ey'okutegeka n'okuteekateeka omuntu alina kufuna atya emmaali, wa ijaabu alhuquq fi lmaali, era alina right ey'okubanga afuula ebyetteeka mu maali yo gy'akusikizza, wa tahdiduha wa taqdiriha, n'okubanga agikomeka n'okugigeraageranya, wa bayaani masarifiha, n'okubanga annyonnyola bw'obanga amaze okubanga agigeraageranyizza, ate bw'omala okubanga ogigyemu ogiteekawa, baani b'olina okuba nti ogiwa, wa turuku iktisaabiha, n'amakubo g'olina okuyitamu okuba nga ogikola emmaali eyo, wa turuku infaaqiha, n'amakubo g'olina okuba nti oyitamu okuba nti ogisaasaanya. Qala ta'ala, allah subhanahu wataala agamba ti aminu billahi wa rasulihi, abange mukize allah subhanahu wataala n'omubaka we, wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlafina fihi, mubeerenga muwaayo muweeyokko mimma ja'alakum, mwebyo allah byeyabafuula mustakhlafina fihi, byeyabafuula basika mu byo. Kitegeeza nti emmaali allah subhanahu wataala akuteeka mu buteesi ng'ogikuwoberenga gwagirwanyinga naye siiyo nyini yaginako obuyinza obwenkomedde ya allah subhanahu wataala. Nagan falladhina amanu minkum, mazima abo abakkiriza allah subhanahu wataala mummwe, wa anfaqu, ne batakoma ku mukkiriza wabula ne babanga bawaayo kumwe yemmaali allah gye yabasikiza, lahum ajrun kabir, balina empeera ennene. Kitufuna mu aya kino allah subhanahu wataala kugamba nti mimma ja'alakum mustakhlafina fihi, muweeyoko ebyo allah byeyabafuula basika mu byo. Wano allah subhanahu wataala akulaga nti si bibyo wabula akusikizaako busikiza, wabula ye yennannyini wa buli kimu. Wallahu taala alam. Maqadiru zaka, ekigero kya zaka. Atugambye seka natugamba nti ja'ala allahu qadira zaka ala hasabi ta'abi fi lmaali alladhi tukhraju min, nti allah subhanahu wataala bw'obanga weetegereza n'ofumiitiriza n'okontempuleetinga butya allah subhanahu wataala bwe yagenda agereka ebigero bya zaka, yagigeraageranya n'agigereka ala hasabi ta'ab, okusinziira ku kulafubana n'obukoowu bw'ofuna
ne kawefube ina gwoteekamu mu kubanga ogiwaayo. Kwegamba twalaba ku ntandikwa y'omusomo gwaffe nti waliwo emmaali Allah subhanahu wa ta'ala yatugamba nti tulina okubanga tuwaamu zakka. Kati kaweefube gw'oteekamu okusinza ku busobozi bw'oteekamu ne kaweefube gw'oteekamu omungi yengeraageranya Allah subhanahu wa ta'ala yageraageranya zakka ki gy'oteekeddwa okubanga okola ki ng'owaayo. N'agamba nti fa awjaba fi zikaazi. Allah subhanahu wa ta'ala nabanga yafuula waajibu mu rikaazi, yafuula nga kyatteeka mu maaji baita arrikaazi. Arrikaazi aginyonyodde wanaga nti wahuwa kibaita arrikaazi ye maali, wahuwa mawujida min dafun aljahiliya bila taab. Allah subhanahu wa ta'ala nabanga yatulalikako mu maali gye tusanze mu rikaazi, kituyita rikaazi nga ye maali gye tusanze muttaka nga baagiziika emaali yabaki mujahiriya, edda mujahiriya nga bwe twakyonnyonnyolako nti owaayo sisitemu gye tulina teyaliiwo, ensi egenda ekula. Beyogera qaluun Allah subhanahu wataala yagamba nti wa inna mafatihahu latanuu bil usbati uli quwwa, nti jasiti ebisumuluzo bya qaluun ebyo ebyobugagga we n'amawanika ge, ebisumuluzo obusumuluzo ebiggula wa mawanika ga qaluun latanuu bil usbati uli quwwa byalinga bisitulwa abasajja ab'amaanyi. Si omusajja wabula abasajja ab'amaanyi abasukka makulu kwomu. Era waliwo abagamba nti baalinga 40 fama fok, abasajja 40 n'okudda waggulu. Olwaliro omusajja asobola okutambula ne ka mastercard nga obugagga bwe bwonna bwonna buli kwako. Olw'okiraba. Olwaliro omuntu akwata ebintu bye n'abitwala, eby'obugagga bye byonna byonna babyapa babisi n'abitwala n'abiteeka mu banka. Ngawuli ya mumativu aba mutelekera ebintu bye. Kakati edda bo baabiziika nga buziisi, ng'aba alina ekyebbeeyi kye, afuna engeri gy'akiterekamu, n'akiterekamu kiveera, oba n'akola atya n'akola atya n'akola atya, n'agenda n'afuna wa mu kibanja kye, n'afuna waasima n'akiziika eyo. Olwaleero biyinza okuba tebiriiwo. Kati yagamba nti fa awjaba fi zikaazi, naye Allah subhanahu wa ta'ala yageraageranya omutemwa gw'oteekeddwa okujja mu maali, yageraaganya okusinza ku maanyi gw'oteekamu okufuna emaali eyo gy'ogenda okujja mu zakka eyo. N'agamba nti fa awjaba fi zikaazi, n'aba nti yatukakasaako mu rikaazi wa huwa ma wujida min dafni ljahiliya, ye maali gy'osanga mu ebyo ebyaziikibwa mu jahiliya, gy'osanga weyita mu kibanja ekyo oba wunawuna wuwate obadde osimasimawo n'osanga ebyobugagga nga baabiziika muki mu ttaka bila taab. Kati emaali ng'eyo gy'ofuna nga tolina nnyo maanyi g'okoza eki, g'otaddemu g'osigama nti ogenda genda osimugula simugula ekibanja kyonna ng'onoonya rikaazi, kyo tekiriiyo. Wabula luba lumu obadde oba olina ky'osima Mungu n'akusula ku kitereke. Kusanga omusajja for example kati nga mu ntalo oba kati nga abakulembeze olwaleero olw'obulyazama bye balina nga balina agakeesi n'agakeesi ge balina for example we baakola ki, we baagasizika nga mu bank world, mu international banks bagatiisaayo bajjazisizinga, ne wano banki eziriroko nga nebazitiisaayo tebajjazi. Kati n'omusanga ng'alina wagukumye, abamu bazimba ennyumba zirimu banks wansi eyo zigo down ye university. Kati Mungu ayinza okugera nga wemanyi ebyensuwa ebitambula oba olutawo ne lubalukawo, basajja ne bafa ne babawanguka ne badduka ne bagenda nga tebalinayo ka chansi konna konna kaakuta. Kati oba oli awo Mungu ageredde waba alina yabiziika, Mungu n'akusikizaawo oba osimasima ogendo gasanduke gonna gonna gajjudde dola ziri eyo. Eyo emmaali gye twogerako arrikaazi, emmaali gy'osanga nga baagiziika mu ki mu ttaka. Kati emmaali eyo olw'okuba nti obaamu nnyo n'amaanyi g'otaddemu, Allah subhanahu wataala yageraageranya nga olina kugikuwaamu al khumsu kimu kya kutaano, that is 20%. Olaba nti percentage nneneko. Lwaki? Kubanga nawe Allah agikodde buwi, tolina nnyo maanyi g'otaddemu. Oba ntegeekeka
nagamba nti wama fihi taab ate gyosanga nga mutuufu omusajja ateekamu amaanyi ataddemu amaanyi mayitirivu wama fihi taab min tarafin waahid ate gyosanga ngaerimu amaanyi naye nga amaanyi ago gavudde ku sayidi emu gamba ng'okuba nti oli mulimi n'olima naye kujja singa omulimu ogw'okujja kulima bulimi oba olina mashinzi n'oyita tractor n'esabbula n'esabbula n'ekola ki n'osiga n'ogaana weebaka na mulimu amaanyi g'otaddemu mangi naye amaanyi ago gavudde ku sayidi eki emu yokka kati agamba nti wama fihi taab min tarafin waahid ebyo allah subhanahu wataala ebirimu emaali gy'ofuna ng'erimu okukakaalukana naye kuvudde sayidi emu wahuwa ma suqiya min azzarci bila mu'na era nga yeyo for example emaali obulime bw'olima naye n'olinda allah subhanahu wataala afukirire nga sigwatogenda kwirigeetinga wabula olinza enkuba allah subhanahu wataala akuleeki alifukirire kati agamba nga bila mu'na nga temulimu expenses nimpitirivu nnyo allah subhanahu wataala eyo bwebanga bwetu bwefaanana fine mulimu taab mulimu kaweefube mungi gw'otaddemu naye ali sayidi emu kati eyo allah subhanahu wataala n'akuwa n'abanga yatulalikako nisful khums n'abanga tuwaako a half ya kimu kyakutaano which is 10% nti amakulu oba n'ennimiro olina square mile yo wagirima n'ogirima yonna ekalukaaga mwana n'ozirima oba olimye kasooli oba olimye kyonna kyonna ky'oba olimye naye nga gwe amaanyi gonna gonna g'otaddemu ga kulima bw'omaze okulima bw'onoddeyo ne weebaka n'olinda allah subhanahu wataala akole ki afukirire mulimu amaanyi g'otaddemu kaweefube otaddemu mungi naye ali sayidi emu yokka just y'amaanyi gano kulima nakutereza bulime nakusiga full stop temuliimu kuba nti ate ogenda kuteekamu amaanyi ate otandika okufukirira oirigeti ngoye te mashini ate zifukirire okuba amazzi ogajja kumugoba ku nnyanja agatandika okufukirira ebyo tebiriimu kati awo olw'okubanga totaddeemu maanyi mangi oba amaanyi gavudde sayidi emu allah n'akugamba nti aa bwe kiba bwe kityo kale tuweeyo haafu y'oli eyafunye nga talina maanyi g'ataddemu n'atuwaayo n'atuwa 10% nti omwo mwaggyamu 10% 10% kubanga allah akusaasira musajja wateekamu amaanyi niwakwadde eyo yafukirira naye ati wateekamu amaanyi naga nti ate wama fihi taabu min tarafaini ate bw'oba ataddemu ng'okakaalukanya emirundi ebiri ddabo n'olima n'okakaalukana n'okulima ate nomala n'okola ki n'ofukirira era nga tarafaini kyategeezaamu albadru wassati okubanga olima n'osiga wamala kulima ate n'obeera ng'okola ki nga ofukirira wahuwa ma suqiya bimu'na yeyo gy'oteekamu expense ebeera ne cost z'okubanga ate ofukirira n'erigeetinga n'etema nebirigeetinga oba n'otekako abakozi nebaba nga bafukirira kati w'obanga okooye mu mbeera efaanaganako bw'etyo olimye n'obonaabona ate nomala n'oteekako n'okuba nti ofukirira kati ate awo allah era najjangaka awo n'agamba nti aa kati ate awo ogenda tuwa rubuul khumsi ogenda tuwa koota y'oli eyafunye emaali nga teriimugamba kutakabana kwonna ogenda tuwa a quarter of one over five a quarter over five era nga nayo ye nisful ushur ye 5% kwegamba oba olimye obulime bwo ng'obonyeebonye nnyo mu bwo omaze okulima omaze okukabala n'otereeza n'okola ki n'osiga bwomaze okusiga ate n'odduka otandika okubanga ofukirira awo tugamba nti byonna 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 byofunye ogenda tuwako 5% tunuulira allah subhanahu wataala bw'atugondeza ibaada wadde nga tugirabanga etukaluubirira okuba nti tugiwa naye allah subhanahu wataala alina engeri gamba gyajanguya nti bambi takwerabira buzibu bwonna bwonna bw'oyitamu gye wafunyidde obwere gyakugabidde obugabirizi obadde ogiyikulayikula bwoti n'osanga aga nti otuweeyo 20% eyita eyo gitwale ate eno gy'olime nga toteekamu nnyo tolina kiraa kyotaddemu jasi kulima olime nakusiga enaga nti etuweeyo 10%
ate bw'obanga ogasa ebiri otawaanye okulima n'omaana okufukirira n'okufukirira n'oirigetinga kati atawa okutuwa eyo 5%. Kiki kye tugambye nti Allah subhanahu wataala yageraageranya omuwendo gw'oteekeddwa okuwa okusinziira ku maanyi g'okola ki g'oteekamu. N'agamba nti wafiima yakuthuru fiihi ttaabu wattakliibu tuula laamu, ate ebyo ebiyitiramu ennyo okubanga omutuufu omenyeka nabyo, wattakliibu n'okukyusakyusa obutagala gamba n'ogezaako kino n'okola kino, ate ebyo ebirimu embeera efaanaganako bw'etyo omwaka gwonna gwonna ng'oli mu kutetenkanya guno musolo bino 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 kannukuudi nga ssente wa urudu ttijaara n'ebyamaguzi, ate omwo mutujjamu thumunul khums tujjamu kimu kya munaana ekya kimu kya kutaano a eighth of a fifth. Kubanga jjukira twatandikidde ku fifth yesingayo okuba ey'amaanyi gyetujja mu rikaazi, buli we twongeramu amaanyi ne batutemako ne batuleeta ku a half of a fifth ya 20%, 20% half yaayo tudda ku 10%. Bwe twongedde atuweza okuteekamu n'atugamba nti aa tudde ku quarter ya 20% which is 5%. Kati ate era bwe twongeramu ku maali eni gitusinga okubanga etteeka kusajja n'osanga atuuse waka wallahi nga n'omukazi yagaa mubuuza mukazi amubuuza n'amubuuza tatagundi kulikayo ng'alyawo ebyozo bine bine biriwa mundi wasono nkomyewo nadda buzingulu. Allah kati kubambi olw'amaanyi ago Allah n'agaraa naba nga agatunulamu n'agamba nti aa oyo awa thumunul khums ay rubuul ushr awa a quarter of a ten awa kimu kyakuna ekya kimu kya kumi that is 2.5. So knowledge tutandikira ku 20% ne tudda ku 10% ne tudda ku 5% ne tudda ku 2.5% bibiri n'ekitundu bbiri n'ekitundu ku buli kikumi ku maali gy'osinga okuba nti oteekamu nnyo ki ng'oteekamu nnyo okubanga otawaana bambi. Allah subhanahu wa ta'ala Qur'an agamba nti kaituweeyo 2.5% ni wallahi naye tulema. Naye njagala just tuddemu kkobuzzi okwate omwana omugulire ebintu byonna byonna byoba omugulidde ekibeera kya swiiti oba ka bokisi ka biskwiti asanyuke nnyo era asanyuke naye kusawa esimaye mugambe nti bebi mpaako singa omwana oyo akodowaliraaka ng'omwadde bokisi ya biskwiti oba kibeera kya swiiti nga tasobola kukwatako kamwaka kuwe omwana omubala otyo oyo era ndozidayo n'ogayalapyon mwana anaaba atyo ono nga gwabimukwasizza sigamba nti obireesi nobiba maama we n'abimuwa wabula akimanyi gwabimuleetedde gwabimugulidde naye n'omugamba nti mpaako katono nnyo n'akakodowalira. Bwati Allah wa subhanahu wa ta'ala laba embeera gye yatunuuliramu kubanga yali asobola okutulagiranga bw'ayagala naye bambi n'atulaa naba nga yatukonsideringa mu mbeera zino atunaalibwatinatatuteeka ku leve emu oba ku pasentage emu naye n'abeera nga yateerawo pasentage ez'enjawulo tusobole okubanga tutuukiriza ibaada eno tugikola ampee binafsi minna nga tugikola n'omutima mulungi naye wallahi era nakyo kitulema. Nekyo bino bina Allah subhanahu wataala abikola tubeere nga twanguyira okuba nga tukola ibaada eyo. Tusaba Allah subhanahu wataala agitwanguyirize, tusaba Allah subhanahu wataala atwanguyirize ibaada ya zaka n'abatannaba kuba nga tutuuka mu kategori y'abawa zaka, ate naffe tubeere nga tuyitiriza nnyo okuba nga tuwaayo ku sadaka yaho oyinamu omutwalo gumu waayo ebitaano omutwalo gumu 2.5% yaayo esingi 2.5 sigambye nti gy'obaowa naye kwegamba nkulaga singa onaabutuse mu zaka ekikumi owaako 2.5 si 2.5 wabula 2.5
Nyinga vino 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 alo kwanti ya viteka teka. Mwavori ya umutima gunugule. Mekuwa gufuna kusibu. Kwa ni wetu watu genze kuwa mujibaya tu zaka. Hava genda bakunganya zaka. Nabi ya gamba maadhi na ganti wa iyaka wa karaimi amualehi. We wale nyo maadhi kusindise. Kugani wanaba kiza shahada basumese swala. Wanaba kiza swala kativongere kwa zaka. Na ye wa iyaka mkwe waza. Wakaraimi amualihim. Nukubanga bobo genzo kubanti ononya zaka. Owa jako zaka. Ononya mali yawe ye bengi. Botuka kunsolo ononya ikuwa kujojamu. We wale nye chitu. Ifanakana kwa wechitu. Laba Allah subhanahu wa ta'ala watu ledamu. Watu agalizo kubanga. Tuangu ilwa ibadena. Sala Allah subhanahu wa ta'ala. Averenga mtufu ibada. Yungu lukubanga jituangu iliza. Ngambi. Ulokuwanti Allah subhanahu wa ta'ala yatuji waliza ibada. Biatua lukwa kwa mitono. Neina atira webi ya sunna angabinji. Avata nasu lukubanga tuwa zaka. Atefe tuitize nyo kubanga tuwa sadaka. Tuitize nyo kubanga tuwa ayo. Muli wa muku fe. Mubu wangu mugamba mubu nene vwo ni mubu tono vwo. Wandiba doge za kukula vangu. Na yu at least